Previously on Tears of a Maid. Kakati eddala sente zibazibuze wonna ani azitutte. Wazi wadde omulenzi wo. Sisi nabakutwalako ku ssente. Ekyo ekikuyingiza abantu nga tebakuyise. Ate kyali birongoseza kitya nga tayingidde. Nze madde nteesa ono omuwala tumuggyeko kolako omwesibyeko bwesibi. Kolako obujulizi bwonna. Simanyi kye nakola madamu. Musajja mukambwe muzibuuze. Kanzire mu kyalo nali nagaana naye. Bwe tofaayo. Atafaayo aba musiru nedda. Wuliriza. Kino ekintu nze nkitambuza. Leka engoye za munno. Nagamba saagala muntu ono. Leka engoye za munno. Nagamba saagala muntu ono. Tabula tuvire tabula tienda kuva wano. Ate ngenda kulopewa Uncle Fuluma. Uli mwana muto. Mwana muto otegeeza ki? Mwana muto otegeeza ki? Ate gwe ngenda kukubira enduulu. Wasiibye otya Sadiiki? Nze siri bulungi. Ebizibu ebiri wano eno mpulira nga binsusseeko. Okimanyi nti nno madamu ampayiriza okwata mu bizigo bye. Kati waliwo kino ekya ssente simanyi ani yabbye ssente wano eno. Nakyo efuuse ensonga mu maka gano. Naddako n'ampayiriza mbu nze yabba ssente mazima Sadiiki nawe olaba nga ndimu obubbi. Nze simanyi madamu ki kye nakola ekyo ekimundetera buli kiseera buli wansangira oba nsanze mu ffumbiro oba nsanze nva wabweru ng'atandika okunyombesa oba namukulira bubi simanyi. Nze saana kubba bbaawe sisobola. Kati oyo omusajja omukulu nga mwagaza ki? Mbijjukira ebyo. Ate nga neeyabba ssente nze nsanga nnyo ono omugenyi ono oba y'ani erinnya lyenze nalyerabira ng'ayogera ku ssimu. Mbusi oba alina ebintu by'ayogerawo ebitategeerekeka naye nga eyabba ssente kyemmanyi madamu amumanyi ne nadda ku nze n'ampayiriza. Era ayinza okuba ye yazibba kuba nze musanga nnyo ku masimu ng'akukuta buli kiseera musanga akukuta. Bannange mwe mukasima gw'oyagala ki? Oyagala ki? Magwaze natuuse okubeera mwami. Jumya esaati yange yiyo. Esaati ye eriwa? Yiyo. Olowooza nyina kye nkwagaza? Kwata. Genda eri. Kwata nze ndeka nvaako. Ekibuuka n'omutali. Buli mwana muto. Nze ndeka. Buli mwana muto. Nvaako. Kati gyendi labayo. Tonnesikaako. Twogere ng'abantu abakulu. Wulira koyina ky'otannamanya. Okuba kwezza maanyi. Tonsobola. Kati labayo. Nsaba nteese. Wulira. Tuyogera nga tonteeko. Leka. Toteekawo mbiira. Wulira. Njagala nkunnyonnyole kino okimanye. Gano amaka gasobola okufuuka agange naawe. Omanyi bwe najja wano
Omanyi obuyinza obuntuddemu ggwe manyi kye nsobola okukola. Ebya ssente bwe byabaawo omanyi bwe byatambula. Omanyi lwaki ekyatuleetera okugattagana ne tutuuka n'okutuula ku dayiningi eyo ne tunywa kyayi ffenna. Nze omanyi kyendi ggwe va mu byokwekyanga. Nze madamu yaŋŋamba va mu byamadaamu anti bwe busiru bwammwe gw'onaafiira mu kukolerera abamadamu. Kino ekintu kye nkugamba nze just bwe tubaako kye twekolera nga ffe nze naawe ne tugattagana tusobola n'okwegattira ddala ne tutwalagana amaka. Va mu ebyo mbu madamu va mu kuvevenga madamu kyeki kati waali wano gwe toyagala kulabira mu biseera bya maaso gweoyagala kufa ng'okozesebwa buli kiseera angasaamu lowooleza wala. Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Nze ndi wanjawulo bunjagala tugenda kwejjusa obwo obuvubuka obwo Sadiiki ndi muvubi biki byennyanja ku mwalo jeseyerere obeerawo oyagala omusajja owo ku mwalo Sadiiki obuvubuka obutalina fyuca obutalina pulaani. Nze nava eri kyaggwe bukunja gana amaka gange beera muntu ategeera weesonyiwa obwo obuvubuka omutalina biseera bya maaso weekwate ku nze nja kutereereza embeera obulamu bwo mbukyuse naye oba obuvubuka bwe weesibako oba omutima gwo nze genda kale bulidde naye ba mu byoweekoze ebyo toli mwana muto.
Aha, leero kachai kabadde kawoomu. Kabadde na buzibu bwonna. Kalungi nnyo akaleero. Yajja wano ojjukidde ototeeka akadalasini mu caayi leero. Kalungi nnyo. Akacaayi nze akafumbye. Nze afumbye akacaayi. Tukola akadalasini. Kabadde kayitirivu. Aho olimba. Sirimba. Kabadde kayitirivu. Era nategedde Joan bino tabimanyi. Aliwaaye. Buli kaseera yeerabira. Je wamati waifumba kacaayi kaliko kudalasini. Kamanyi. Abimanyi naye tabikola. Ayo kawata manyi kino kwawomesa caayi. Naye kasita akanyweddeko naye akawulidde. Anyway. Kati nnunuulira mangu nga we tumaliriza caayi. Mutandika emirimu egiddamu. Era kubanga kacaayi webale kacaayi ndowooza kati gwe gwe tuba tufumbya. Nze agezezzaako okufumba leero akacaayi akawoomu. Ndowooza olaba ddala emirimu egikola bulungi. Wali oteekawo embeera ya bwereere. Ate nga namugamba nga naakatuuka namugamba mukama wange nze sirina kye sisobola kukola. Era ndowooza kati akirabye nti byonna obisobola. Ate leero temuwanye ka mudalasini. Waliyo n'obulala mwesobola okulungalunga obulongo bwange. Maama ndowooza ne Joan anaayigirako ggwe. Tasobola kuyiga kyama kyange. Bwakyama. Esigaliza. Kati olinde maama bonna abootugirayo obupya. kakati wamba nawe tulage ekyemisana kigenda okubeera. Nze mbabulidde. Tuteekeko ekyemisana okikole nga kyamaanyi. Omuchallenging. Aoni. Gwe muganda wange kyoba omanye ensolo kukizikwa kweri. Nze no kyoba omanya buli kimu kitambula mu zuuli, buli kimu kirungi. Bajjajja tebatuvuddeemu muganda wange. Kati ng'okyali ku ebyo waliwo ekyaguddewo. Ne ngamba luno siruwona naye bajjajja baawugudde ensonga. Kati kyoba omanya ndiira ku dayiningi ntuula nabo. Batandika bangubaganya naye kati sebo bansembezza. Nze n'obulamu bwateredde naabwe. Sia ebyoto twakuuma bya bwereere. Gwe bajjajja bakola ngugamba Samira kaliza ensonga owakana. Zenga nawe kati ovugira mu kibuga. Nze mugambye waliwo ensonga eyatuuseewo ne ngamba Kasema gwawaabwe leero luno nduvaamu. Anti nafunye oluwenda ne nnyingirako mu kisenge ne neekulubeesaako mu kisenge kya Senkolo ne Nankolo. Bwe kyoba omanya amabanja agabaddeeyo gonna gaakuggwaawo. N'engogo ya Kabona Seviri maanyi ganjegere mugambe essaawa yonna emutuukako ku ssimu. Ate obulamu bwateredde. Ate omuyaga gonna ogubadde gukunta muganda wange gwakkakkanye. Nze nkyagambwako mu nju kati nze ayogera. Njogera ne boogera. Nze muganzi kati. Omanyi kye bayita omuganzi n'obeerawo nga gwayagalwa. Twatuuse ne ku mmeeza ne bagamba kati ebibaddewo byonna bibaddewo naye biggwe. Tugende mu maaso n'ekiriwo tutandike obulamu. Nze gwe baali basindikiriza wabweru agende tageza n'asula wano biki. Kati ndi munda. Kyala kyasitula omubiri ennaku zino lwakuba ebyaddala sinnakwatamu. Ekisemerera kiga kakkanalindamu biki kakkanalindamu. Beerawo ne nga yono Liriyani wange gwe natoneranga emiyembe mukya. Waye
ono omuwala nanti manyi naye yeeyisa. Tayere Chagwe, Sazaria Kabaka Chagwe, yes, ngayo. Lens. Soko tuleka wakatono. Kazi wa namba gwani? Mukama wange. Nze kasima gwa fulanga mukama wange. Kazi obeerawo? Je nava okujja? Yoviridde. Je naviira mukama wange? Chagwe mukama wange emazima. Nyugo solo kola gwe? Mukama wange ate kiki kisobola kukola? Ejewaka oba emirimu emirala? Ne bwe giba ejewaka sina kye sisobola. N'akacyayi ke madamu kawanya akabadde kakadala siini nze yakafumbi. Nino mwe mbadde njagala okukuwa naye. Osoma kyenkana ki? Byokusoma byo saagenda wala era ne mukyalo ekyo omugagga bwe nali nkolera Samuel Obwete teyampanga mirimu bya kusoma. Mirimu gyabeeranga gyawaka kulabirira wano na wali okubalako nsobola kuba naddala nga mbala nsimbi. Ze ensimbi okimanyi muzeeyi olulimi luli olu luba lumu. Naye bibamu ebitabo ebingi sisobola. Nali njagala kubuuza. Ye mukama wange. Tata ye mwami ani? Mukama wange, tata wange yawummula baali bamuyita Kano Robert Semmengo. Yaziikibwa eyo Mityana Namungo. Nabadde njagala kubuuza. Ye mukama wange. Lilian ono madamu nkwatagana yammwe yatandika ddi? Kakati. Kama wange. Madamu wange ono ebyaddala ye mukyalo eyo madamu waffe oyo mu byo mukwataga okaza oti kiki ebibuuzo nga mpita bingi kigenda maaso bibuuzizza ggwe okyaganyeko kimyo okuddamu obadde omubuuza ku ngeri gye yamanyamu kati nandi mulese wano nga semu tamanyi ddi bwe mwasinkana tasobola kwinyonyola kyogamba tebiriiko ddi n'omuntu wa ku kyalo waawaka tebiriiko naye lwaki buli kaseera omuwolerezanga si kuwolereza kino lwaki buli kaseera oba obeeranga omuwolereza kati buzibu ki nkwagala ki eri wakati awo badde manyi twateredde tuli mulembe buli kimu kiryoke tasobola kwogera osanze muvuma osanze muggyeko omutwe ebibuuzo bisusse tasobola kwediramu kiki ennyo onogola kiki ekiri wakati awo ekikuleetanga mu mboozi zaffe anti oyagala kumanya nkolagana twemanya tututya kakati bwenjogera buzibu titugezaako okunnyonnyola naye mukazi gwe abikotandisa okunjooga ate kubanga tusobola kuŋŋamba tusikiriza na kubuuza muntu gwe waleeta waka wange sinagaana kumubuuza naye tewali kyotamanyi lwakuba nti nakunnyonnyolanga nga gwe toyagala kuwulira manyi ki owooza kimu John manyi ki tokimanyi nti nonaava waffe weeri mukyalo muntu wa waka ono walinga famire ddala gwe kitwayi nti ono famire yange naleeta omuntu gwe neekakasiza ddala era namala kubira bewaffe ewaka wenyini be bamundeetera ne bamunsindikira osobola okuwoleza omulenzi ono buli kaseera butamugambeko kintu kakati n'amazima ogayita kuwolereza twanti no bwe bituusa oyagalira obigiddemu luddawa kumalawo emirembe mu maka gano obigiddemu luddawa ambadde manyeno biyingiramu kuba nange obinyingizaamu By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the
her heart keeps opening.